bwerabiseeko nga bannakibiina ki National Unity Platform boolekera okuva e Mmengo baddeyo ate ku kitebe kyabwe ekikulu ekisangibwa e Makerere Kavule. Embeera ebadde ya bunkenke nnyo, embeera ebadde ya bwerinde, jjaamu akutte amakubo gonna, basibye entambula zonna ng'abaami bano boolekera okudda ku kitebe kyabwe eky'e Makerere Kavule. Oyo si His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu nga bwe gutera okubeera kubanga twamanyiira nti ye muntu asinga okusiba jjaamu mu ggwanga erya Uganda wabula oyo abadde Leader of Opposition Honarable Joel Ssenyonyi ne David Lewis Rubongoya Secretary General w'ekibiina kino. Bano balaze eryanyi bwe babadde nga bavudde e Mmengo okugula obujoozi bw'okudduka emisinde gya Kabaka's Birthday Run era abantu bonna basazeewo okuwemberera ku makubo. Basibye jjaamu nga tewali luguudo lutambula okuggyako abaami bano nga boolekera okudda ku kitebe kyabwe gye basimbudde ku makya g'olwaleero. Teweerabira nti ku makya baabakubyemuko ne ku ttiyaggaasi nga batuuka mu bitundu by'e Busega awo mu bitundu by'e Bwayiise awo nga boolekera. Baakubiddwa ttiyaggaasi yadde muyitirivu obungi n'embeera na kati bw'etyo bw'erabise bwe babadde nga boolekera okuddayo mu bitundu gye baavudde nga bamaze okukiika embuga era nga baguze obujoozi obuwerera ddala bwa miriyoni 21 beddu. Mwebale banna nup okuwagira Obuganda, mwebale okwagala Empologoma ya Buganda, mwebale okudduukirira omulanga gwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Hajji Ssettuba omusomi w'edduwa naye tubadde naye era ng'abeerawo nnyo okukutuusaako programs zino. Hajji Ssettuba yasalawo okuyamba Bannayuganda okuwonya ebizibu eby'enjawulo ng'akusomera busomezi dduwa ebibyo ne bitereera. Yasalawo kw'abo abanoonya emirimu nti tajja baleka kudaaga, akusomera busomezi ku dduwa ye omulimu n'ogufunirawo. Ggwe naawe mbu nfuna ssente ntono njagala kunnyongeza oba kunkuza ku mulimu gye nkolera, ebyammwe nabyo byateredde dda kasita osomerwa ku dduwa za Hajji Ssettuba. Essimu ye nno eri 0703 31 39 25 ye Hajji Ssettuba omusomi w'edduwa. Buli we tutuuka Musa, Musa. Okay, bwetyo embeera bweri gwe gwe dodo tolina byongamba naawe tolina sente tolina ekyobugagga mu nsi bulamu nensonyi tolina byongamba. Okay, bwetyo embeera bweri, bwetyo embeera bweri mu kutambula. Yenze Sama Uganda akabaka okubanga nkutuusaako ensonga za His Excellence nga bwe ziba zitambula ku TikTok. Mbaddeyo ku TikTok w'amaanyi naye lwakuba bulive babujjayo mangu. Musimanyi owa boda wese bubi simanyi kati live evudde. Laba maama, laba manaka, mulabye omulabe ajja kugwa ensimbu. Okay, naye ddeewo otaddeyo simu, otaddeyo kamera, oli mu maaso, sagala nkusindike. Okay, nkyakulaga zoganya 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 zoganya, labisa boyi, labisa. Okay, bwetyo embeera bweri. Yenze Sama Uganda okubanga nkutuusaako. So jama akutte buli wamu, naye jama ava kuki? Kubanga poliisi eri mutukolako fujjo, poliisi eri mugezako kutukolako fujjo. Ne we are not violent, we are not violent people, we can't do violent. Let me explain this in English. We are peaceful people. If you are here, please first share the live. So nkubulira ekiddako. Okay, yenze Sama Yugi. Sometimes njokingamuko nate nga tubeera serious, naddala ku nsonga z'eggwanga. Abantu bamulabako ne batabuka, laba omukyala, bamulabako ne bagwa eddalu. Oyo bamweta His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu. Mulaba kiri waggulu bane, musharingira video nammwe, musharinga nga batalina maanyi. Okay, yenze Sama Yugi. Gwe towanika nnyo, towanika nnyo, sebo, otusiikiriza, otusiikiriza okubanga mbawa ensonga nga bwe zitambula. Guno gwe mulimu gwennyina oguli official, kuweereza ggwanga, kubeera nga njogera okubakozi. Wali abantu abatagala ababa batalaba live naye ate nga bawuliriza, so mbaako nga njogera. Kyagulanyi kiyannondera okubeera official okukola ekyo. So abagamba Sama oyogera nnyo, Sama otuwogganira, bane mu nsonyiwe. Gwe nga bw'otula mu dduuka lyo, nange guno gwe mulimu gwenkola ate mu bulungi. So embeera bwetyo bweri oba bweri mu kubanga etambula. So nyongera okugamba Mpuuga, buno obubaka butuuke eri Masayansi. Masayansi, wadde osuubira akafo mu cabinet tukimanyi, naye ate bwewavuddeyo ate wayokyezza bwokya. Mbadde simanyi mbu Kyagulanyi simanya mulaba ku mulaba ku nnyimbe, lindako nogenda mulaba ku lumbe luno ng'ofuuse omuzimu. Bino si bya simanyi ba politician, simanyi aba senior politician. Never. We want to remove Museveni, that's our mission. We want to remove the dictator. Yenze Sama Yuji. Okay, bwekityo bwe kiri. Akyambadde waali musomesa, kyambadde waali. So bwekityo bwe kiri bannaaye. Saalongo, sorry, abawalana Kyagulanyi banayesa Mukama Katonda ayongere obbagumya era abeere musaale mu kubagumya, kubana omusajja gwe mulwanyisa munnange si mwangu. Ate ono yajja kubalaga nti tetuli mu politics. Buganda kakanyamuko katono. So yajja kubalaga nti bino si bya politics, bino si bya sima ba senior politician. Never. Ffe tukola kijjako Museveni, oba tubafiirwa oba tubasigaza, tugenda kukola kijjako dictator mu mbeera yonna. Ng'omwana n'atwalako bebe nti bobadde ki, oyagala wemula okitegedde mwana. Naye lwaki mukola ebintu ebyo nammwe? So abakulu ab'ebitiibwa mu biti byammwe, tusaba namwe mukankanye ku kale bwe muti. Tubasaba, si mu bubi, tubasaba. Bagambe. Sama, I love what you're doing. Just keep doing that. So embeera bwetyo bweri mu kubanga ate etambula. Aba TikTok banzijje, ndowooza nga bamanyi nsiraanye, kati bamanyi ne Facebook, TikTok. Mukama bawe omukisa. So abo kityo bwe kiri. Wamma mwongere okusharinga. Aliwa? Simanyi chairman akajjeeko omulabi akakudda mu ngalo. Aka NRM tayinza kalemeza kukwe kugenda amasanyalaze, tasobola. Okay. Office of the chairman akakopira akajjeeko. Alright. Abampuuga, sigenda vuma, ffe tetuvuma. Wembadde mbagamba mu NUP we preach love, respect, so I can't abuse you again. You have right to abuse me, naye nga embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula. Yenze munnamwe ddala Sama Uganda, andineddeewo omusajja alina omutwe okutali nviiri, kyali wange newata nkubira ki. Dewe, enviiri siriwa? Enviiri siriwa? Ekyo kye bayita emitwe mikulu. Okay, alright. Yenze Samayo gye mbadde mbalaga ku kyali wange eddeewo. Ye musajja alina omutwe okutali yadde akaviiri, naye olusi musaasi, naye omusana gwo temuguyingira direct mu bwongo. Abantu obuwala temubegendereza, bakutufuukidde ebizibu wano mu ggwanga lino. So bwekityo bwe kiri, bwekityo bwe kiri. Ddewo kati omutwe gwe gye bayita emitwe emikulu mawulire, ekikuza amawulire. Okay, yenze munammwe ddala Sama Uganda, okubanga mbaweereza ensonga nga bwe zitambula. Okay, tuva wa Ssaabasajja Kabaka Bulange Emmengo. Tuva Bulange Emmengo kubanga tuva gula mijoozi, ate twolekera ku kitebe ekyeggwanga ekikulu. Jjukira ffe ffekka mu ggwanga balina ekitebe nga tetupangisa, kubanga omubbi tasobola kuzimba. Kyovola NRM terina kitebe. Mwe NRM terina kitebe, omubbi tasobola zimba. Ozimbe wanga byewabba bagenda bikugobamu. So mubeere bagumu essaawa yonna. Nkiddamu, temweraliikira batamiivu. Muneaga bagamba nti ku kyalo omwe gye mwakulira tewaali balalu. Era njagala mbabuuze, kyomugamba ku kyalo gye mwakulira abo balalu mwabawanga obudde ne batuuliza n'olukiiko lw'ekyalo? Tubeeramu n'abatamiivu mu ggwanga betuwangaala nabo. Bana, mubeere bagumu. Eh, eh. Okay, yenze Sama Uganda. Uganda okubanga nkuweereza ensonga nga bwe zitambula. Bassebo ne bannyabo, sigulwa sigulirira, najja kubanga mbeera ku mulamwa gwendiko ogwa kamera, era gwe ngenda okubeerako mpaka entebe mu ntebe, like it or not. Museveni si yasoose fuga Uganda, bannaye. Era nenjagala obubaka bwange buno bugende eri bannabyabufuzi abamanyi nti bagenda kujja bakozesa ekibiina kya NUP okuyisaawo ebyabwe. Yenze Sama Uganda, mumpulirize bannange, tuli bakambo this time round. Mmwe tetulina kye tufiirwa. Yenze Sama Yugi, ndi ne munnange Musa Mulimira ku kamera okubanga akuweereza ekifaananyi kyonna ky'oba olaba. Musa, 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 ku bantu bange. Kati nga weewomeza nnyo mu kamera yange. Okay, bwetyo embeera bwetambula, bwetyo embeera bweri mu kuba nga tutambula. Tuva Mengo. Ababuuza, "Sama muvaawa, muddawa?" Banayo, tuva Mengo okuba nga tugula emijoosi nga tuduukirira omulanga ogwa Beene Ssaabasajja Kabaka, empologoma ya Buganda. Amakubo agasinga gaggaddwa. Teargas abadde w'amaanyi nnyo, teargas abadde w'amaanyi nnyo. So teargas abadde w'amaanyi nnyo nga twolekera Emmengo. Ate buno budde tuli mu kuba nga tuvaayo Emmengo, era mpola mpola. So bwe kityo bwe kiri, bwe kityo bwe kiri mu kuba nga kitambula. Abakadde bange, bassebo ne banyabo, mwenna abali mu kuba nga mumpuliriza, ekyoto nkutumiddeko nnyo. Muganda wange Frank, webale kubeerako. Yadde bangamba ofuna ssente nnyingi nnyo, naye bino byansinze sifuna, naye newayo kuweereza nsi. So simanyi gwe Frank bw'ogamba nti, "Sama, kankuweyo omutwalo gwa data," oba ova. Nze sirina ssente, okimanyi. Bw'abantu bati bampadde emirimu ku airport, sikola. Laba mukyala mamandaaka agamba nashe banenze omusajja jje mulabe, basaati mulabe amandaaka ojja kutuuka mulabe banenze omusajja nze mulabye nga ajja, bansaate mulabe. Eno love tebagigula. I repeat, eno love tebagigula. Eh, eh. Okay, bwe kityo bwe kiri, embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula. Tuli mu kuva Mengo. Wala bali mubatekamu diversion mbu kati banywa motoka ya gavumenti, ate waliyo bano abasomayo abaani abasiru. Bannange, emotoka gye mulaba ya leader of opposition. Nkiddamu, buli leader of opposition aweebwa emmotoka eyo, ate nga kiri mu constitution. Ate eyo emmotoka gyolaba leader of opposition gyatambuliramu, gye muwoza nti bwa gavumenti, mubigambe bali abasiru batategeera. Leader of opposition aweebwa emmotoka eyo, ate emmotoka eyo yamuyiwa musolo. Nabajjamu naye mmwe, laba maama bambi, laba jjajja, laba bambi, talina namanyo naye musanyu. Ngambe leader of opposition, yeah. Mabu Media yakankubira leader of opposition. Kati eno motoka ye ya leader of opposition. So bwe kityo bwe kiri, bassebo ne bannyabo. Leader of opposition, Mabu Media nti yakogera bwatyo, bambi tamanyi luzungu, ate ayagala olwogera namuganda ddamu kwogera luzungu kunswaza, yagaana. Okay, bwe kityo bwe kiri, bwe kityo bwe kiri, bassebo ne bannyabo. Bana Lutale, mwana Lutale, muganda wange, bwofuna sente tonneerabira. Bino bitwabitandika ffenna, omanyi buli kimu. Naye togamba bwompayo kadda tofa. Nze otalinako wanze okusaba abantu bano, otegeera? Naye gwe tuvudde wala. Buli laba makubo bwagaggadde, eh? Laba polisi wayagala okuba teargas maaso eri. Eh, eh? Eh, eh? Naye mmwe baba, laba ne bakwata ku midomo. Ah, nale bamutukuba, si be basoose bamutukuba kuba dda, be bamanyi. Wama yenza Sama Uganda okubanga mbatuusaako ensonga nga bwe zitambula. Kyokka nno abantu abasinga bamanyi no pulezidenti kwali, naye laba jaamu kale osinga abaddeko. Naye mmwe, naye mmwe, laba kiri waggulu, bonna bonna bali mu kukankana, amakubo bagaggadde, bali mu kukankana. Mubadde ki? Eh, eh. Mwe mubadde ki? Ffe tulwana nammwe, tulwanirira mmwe. Eh, eh. Okay, wamma yenze munamwe ddala Sama Yugi okubanga mbaweereza enso bale mumbulire kamera eri etya balabe bazibye amakubo gonna bali ku bunkenke bana akasajja ku kambega ko kalaba kalina pisita ako katubeeramu ako kalaba kagenze nekakuba oli oba DPC kamugabe baleke ako akabulaaka ako akamadde ebya bulaaka ati kamadde enkofiira kali akabulaaka kali kalina ne pisito oba ya kalina ne pisito katambula ate naffe bannaaye. Okay, bwetyo embeera bweri, amakubo gonna gagaddwa nga bw'olaba, amakubo gonna gonna gali closed right now, all the road is closed. So bwekityo bwe kiri, abaganda bange bassebo ne bannyabo, abasebo ne banyabo, bwekityo bwe kiri. Sama Uganda newaayo okubanga mbaweereza mu buli mbeera, no matter what. Twasalawo kubanga tubaweereza kino kye twasuubiza Kyagulanyi nti epaati yaffe gye tugenda okuzanyira eggwanga lyaffe. Banna bekiri eri bannaaye. So kyetwasuubiza Kyagulanyi era nkakasa ngenda kibeerako. Okukeera ku makya nenjogera ku Kyagulanyi ebyekisiru, nsa Mukama Katonda ntwale. Bwe ndituuka ekiseera nentendewalirwa, nsa Mukama Katonda ontwalanga. Bwe ndituuka ekiseera obwavu ne busukka nga bwe ndimu, Mukama nsaba ontwalanga ne tonswazanga. Twasalawo okuyimirira ku mazima. Bangi batumalamu amaanyi naye tugenda gabeerako mpaka ku ssaawa esembayo. Kino kidodo kigamba ki ane kyantama. Okay, bannange, yenze munnamwe ddala Sama Yugi. Bannange, njongera obagamba nkola airport pickup, nkola airport pickup. Bambi mumpagireko, neetaaga essimu, neetaaga power bank ne sibiina. Bane mumpagireko nsobole okuba nga nange nfuna byenkozesa. So bwekityo bwe kiri, baganda bange, abasebo ne banyabo mwenna abali nange ku Sama Yugi, thank you so so much. Bane mbassamu ekitiibwa, bamaama, bataata, bakojja, basenga, bakulu bange, bato bange, banange mba respectinga nnyo nnyo. Thank you so much okusalawo, mwe abasalawo okubanga mwemerera ku mazima, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ate namwe abasalawo okwesiriwaza, mwe mumanyi. So bwekityo bwe kiri. Yenze Sama Yugi. Tetuyina wetuyita ne wasigala nga tewasanyaladde. Jjukira taliiko neraba taliiko naye raba abamuwalana mu gwensimbu, nange sibaagala mu gwensimba. So abo ekityo bwe kiri, abaganda bange, basebo ne bannyabo. Ali kuno ng'olina enamba ya manager Roger, manager Spice Diana, bane mugezama amutumidde, bane muge mwagala nnyo kubanga Spice bane ali kuno. Ngambira manager Roger nti mwagala nnyo. Okay, Andrew Lewis Kavuma, how are you? Kati kasooka tumire ku bantu bange katono nnyo. Okay, kati musindika message mugambe hi Sama, mbatumireko. Prose nkutumiddeko, explain to me what's going on. Exactly, what's bagamba batya Mengo? We are in Mengo, eh? From Mengo to buy some what? Some mijozi, eh? Some chips, some kits over chips. Kits, yeah? Kits. Okay, to buy some kits and right now we are going to our head office, but the police is trying to block the roads, but we are trying our level best to go there. Hey! Nyabo, okawulidde? Abali ku Sama Uganda, mugamba mutya? Gwani? Kyambadde musomesa nga bulijjo. Kambalage ku kyambadde. Nali manyi nze mumpi nzekka, naye bwe nalaba ku kyambadde nenziramu amaanyi. Kamubalage. Gamba otya? Abalabi ba Sama mu Uganda. Okay, alright. Embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula. Kambatumireko. Mumbeja nkutumiddeko nnyo gwe jasinga babugambi hi Sama, nkutumireko. Nakiza naye Sama weeyo geza ate ntya. Hi Sama, hi Naziwa William, how are you my brother? Nakimbugwe, how are you? Ate munaye kusoma president nagenda wulira erinnya lyo kuba abeerako. Mwesigwa kyekiriwo, Abdul kyekiriwo, salamu alaikum. Nakadama, how are you? Bashir ki ekiriwo, Eric ki ekiriwo, Jona Jojo, how are you? Banenga mususse kyova saga asoma comment. Mudir, how are you? Musoke, how are you? And Novensi, how are you? Power ki ekiriwo, Lana ki ekiriwo, Power UG, how are you? Bane muli bangi. Just kugamba gambe hi Sama, nze nkutumireko erinnya lyo liwulikeko president kuba kwali obadde ki, funa omukisa gukozese. Carlos, how are you? Sekimwanyi, how are you? Lovewa, Lovewa, how are you? Emma Kalule, how are you? Frank Muwanguzi, how are you? Tracy Namata, how are you? Bane muli bangi. Okay, nyina TikTok account bagiyita Sama Uganda, mugende mukifollowing embeerayo. Ne ku YouTube channel bagiyita Sama Uganda Official. Nkyabatumira bana gontumire toddamu. Jona, how are you? Jona Kamoga Nambogo, how are you? Stina Male, how are you? Kama muli bangi, message ziyiika nnyo. Ah, kampumulemu nze nasibye nosiiba. Ah. N'abasumba bakyagulanyi, abasumba ba People Power balina bendera nemala ekukuba. Okay, yenze Sama UG, munnamwe ddala. Laba ebizimbe waggulu eri byonna byonna bikutte. Banaye boogere, banaye muli bangi. Alright, I'm the next Katikkiro of Buganda. Ndekatondoza nkyalina ebyokukola. Bane mulaba mutya bwe nesimba eno Kawempe wakasibe? Mulaba mutya bane? Tusooke tukubaganyeko ebirowoozo. Mulaba mutya, nesimbewo oba mbireke? Musooke mumpabulemuko. Nesimbewo eno Kawempe South, Kawempe North, Kawempe South, nesimbewo, nesimbewo oba mbireke? Kuba n'abasajja balowooza basobola okukola ebintu bino bokka, ate nsobola okuteesa mu palamenti. Ate wanjogerako ebyekisiru nga nze muwerawo ezize, ate nze mbeera mwero n'okusinga zaka. Nesimbewo oba mbireke? Musooke mumpabulemu. Alright, nze nina tulugazi ayina ki ono agambye alina kitulugazi, simutegedde. Bane temumbuzaabuza. Okay, bwe kityo bwe kiri bane. Message comment nyingi ebyaddala, mbasinza ziraba ziyiika nnyo. Sama ntumiraako Sekamwanyi Godfrey, muganda wange, nkutumiddeko nnyo. Alright, laba ekiri mu maaso, laba ekiri mu maaso bane, laba ekiri mu maaso. Message nyingi banaye, bwe mba sikwogeddeko, I do apologize banaye, I'm sorry mba sikulabye. So abo ekityo bwe kiri nga tuva Mengo, kubanga tugula mijoozi. TikTok Sama, not Sama Uganda nyabo, it's only Sama Uganda 1. Bwejaseka mbute Sama Uganda era mbaddeyo live. TikTok ekuba nnyo lwakuba evaako mangu. Bamukwogera pin yo namba munvume, ndeka sina data nesagala teekayo namba. Nze mwantama kunvuma, eh, ne mwavu eyeeraga mundeke kozi ng'ongamba Sama nze ngenda kukuterako zino ogule data nesibya kuteekayo namba. Nze mwantama kunvuma. Nesimbewo oba nkulamusizaako Sempala. Okay, Ashraf, nkutumiddeko naawe. Ebitabo nyina obadde kyoma ebitabo byenyina mungi. What do you mean mbusama oyina ebitabo? Mbikugirayo obirabe, mbikutereko ku live obirabe. Nyina kesi namba ejjudde ebitabo. What do you mean? What are you talking about? Whom are you? What are you saying? Sagala kwogera luzungu. Mbusama oyitako emakerere wanowa? Ekyo kikomera kyolaba kya Makerere, ekyo kikomera ekyo kya Makerere. Eh, eh, mubadde ki? Okay, yenze Sama UG okubanga nkuweereza ensonga nga bwe zitambula. Omumbe kyagala kumpayo data banange, thank you so much. Kiyemba nkutumiddeko. Sempala omukasa, bale muli bangi namukimanyi. Ayagala okumpayo data wammaye, enamba yange eri 0704 9 15 69. Njiddemu, Airtel 0704 9 15 69, ate MTN eri 0762 95 25 83. Ya osobola okuterako data direct, koze esimu gyenkozesa ku mobile money ate gyenkozesa wano. Banaye walaba ebitiibwa bitabo bye baasala. Okay, kati bwe kityo bwe kiri. Laba ekiri maaso, baganda bange, basibo ne bannyabo. Ate polisi ekakudda mu kuba tiyagaasi. Naye bannaye obalabe bali mu kwetegeka wali maaso, bane batuleke zityagasi yantama. Ah. Alright, yenze Sama UG, nzija Busoga banange, nzija Busoga anytime. We are tired old people, wesimbewo. Ha, mugenda kuba ne mapu mumugobye. Abuli soko aseme gye ekigere. Kuba ne mapu y'omu ku bakadde b'ekkanisa. Alright, ngenda kujja Busoga. Abaana b'e Busoga, ne Busoga nzijayo nnyo eyo. Olwakuba gyassemu nzalawa. Ya ya ya, nzija e Kawempe beerinde. Eh, eh. Kawempe South, Kawempe South wakasije gyali. Nzija. Eh, eh. Babadde ki? Nzija. Mugenda kakasa nti no n'embizzi nfa. Abantu b'e Kawempe, abantu bange b'e Kawempe, nze munnamwe ddala Sama Uganda Honorable wa Mutubi. Mbabuuzaako nnyo mu bitiibwa ebitokomoka. Banaye nfukamidde. Banaye mwafunye ku kyokulya. Mukkirize mbakiikirire. Banaye sigenda kwefuna, sigenda yiwawo mubiri. Ngenda kukola ebirina okukolebwa. Kuba yayiwawo omubiri ate bisoto bagukuba ko naguyoolawo. Okay, yenze Sama UG. Okay, nalogo nkutumiddeko. Live watching from Mbalala. Love you, Sama. Love you too. Thank you so much for loving me. Thank you so much for loving Sama. Okay, yenze munnamwe ddala Sama Uganda MP Honorable Kawempe North. Nze mbatumiddeko. Mwebale kunjagala abantu bange. Okay, nze munnamwe ddala Honorable Sama Kawempe South. Mbatumiddeko nnyo, mwebale kubeerako. Mbagala nnyo, mwebale kunjagala guys. I love you so much. I want my God to protect you guys. Saka kwogera luzungu budde buno. Nina okunyonyola Anita. Nana Anita Mwanje nensija mu parliament. Nyabo! Obagambye abagalwa abantu. N'ababeesibako ya kati bano baagala abantu kati waliwo n'ababeesibako. Sigenda kukwata munva mundeke. Ah. Ani owadde people okwo munneesonyiwe. Ah. Leave people to be. Bana, leave people to be. Sometimes omuzungu agamba pule. Kifulufiga kyali kikyali kyange. Aha, kano kawala kange kalaba. Kawenda kwenye okamanyi. Ako kawala kange naye tekalina musajja. Simanyi oba olina ssente. Atagala musajja mumpe. Oli kampi nnyo. Olinga obulamu bw'ensi. Ayagala musajja mumpe. Alaga musajja w'ebirevu. Oba olinga obulamu bw'ensi gwe muwala wange omubonyeebonye. Ndeka. Wonna onkoma mu kiwato, oyagala nkwe muwala wange. Ate obusajja obumpi muyina essalawo. Oba oyagala omukazi akuwe ng'afukamidde mwenkanenkane. Tukyali ku nsonga. Ono kyambadde musomesa. Babuuzeeko. Leave people to be. Okay, yenze Sama. Yenze munnamwe Honorable to be. TikTok ejeyo live zange. TikTok ejeyo live zange. TikTok kati laba loop. Okay, bwetyo. Bwetyo mbadde ngezeeko balaga loop. Okay, amanya n'eddoboozi Honorable Sama Uganda. Nze mbabuuzaako era nze mbaweereza. Thank you so much okubanga mundaba, okubanga kwe muli. Embeera bwetyo bweri, ndowooza mulaba ekiri mu maaso. Yeah. Naziwaayo mbye. Ani? Naziwa gambye Sama pa ku mwannyinaze. Amma nveeko. Bino byayogera tabimanyi. Okay. Mwannyina nkutumidde. Okay. Yenze munnamwe ddala Sama Uganda Honorable to be Kawempe North okuba ate nga mbatuusaako ensonga nga bwe zitambula. Mwebale nnyo, mwebalire ddala kubanga mubeerako. Bwe mba siri ku Facebook, mbeera ku TikTok eya Sama Uganda 1, ate ku YouTube, ate ku YouTube Honorable Sama tukwakane. Mwebale kunjagala abantu bange. Oh. Nyabo. Okay, yenze Sama bane mwebale kunjagala. Banange oluusi essimu entawaanya, so sirina power bank kati asobodde osobola okugamba Sama nkuwadde power bank yiyo weeyagale. So thank you so much baganda bange mwenna. Ogwo mulyango gwa Makerere ogweno wansi. Makerere yonna yonna ekutte. Labusire kwini oba tebwasibye bonna bwenyoola. So bwe kityo bwe kiri. Sister wange Queen, Winnie the Queen, nkutumiddeko ku TikTok awo, ndabira case ondabire naluli oluwala ne baluyitaani baluyitaani yo oluwala Queen masi lujjukira linnya lyalwo baluyita Jose. Okay, bwetyo embeera bwe eri mu kubanga etambula mpola mpola. Bassebo ne bannyabo, oli ku Sama Uganda kwensinziira okubanga nkuweereza. Okay, katwogere ku nsonga. Baganda bange, bassebo ne bannyabo, njagala tutunuulire nnyo ebyobufuzi by'eggwanga lyattu oba ebyobufuzi by'eggwanga lyaffe, kubanga kitukakatako. Bassebo ne bannyabo, Mpuuga bw'alya 5 miliyoni, tulina basisters baffe abawanduka mu masomero everyday nga tebalina pads, nga tebalina byakukozesa. So tutunulire abasajja babalya ssente y'omuwi w'omusolo, ate tubaboole nnyo kubanga abalabe bankyukakyuka si mu bubi, kubanga tomanyi 5 miliyoni ffe zetwamanya ziyinza kugulira bamama baffe bameka kits, ziyinza kugulira bamama baffe bameka pads oba cotton. Wamma embeera bwetyo bwebadde. Honorable Joel Ssennyonyi nga bava e Bulange Mmengo okuva okwegulira ku bukkiiti obw'abagenda okudduka emisinde gya Ssaabasajja Kabaka ng'ennaku z'omwezi 7 omwezi ogwokuna. Ogambye embeera ebadde ya bunkenke nnyo, amakubo gaggaddwa, poliisi bagitadde ku bunkenke nga beebuuza nti abantu bano bonna singa bagezaako okugamba nti balumbe babeeko kye bakola, ki ekiyinza okubaawo? Wamma nno embeera bwetyo bwefaananyeeko olunaku olwaleero, era ng'omukulu asobodde okubeera nga avaayo ng'aguze bukkiiti bw'abantu bano bwe bagenda okuwa bannakibiina ki National Unity Platform ne Bannayuganda bonna abanaaba beetaaze okwetaba mu misinde gino. Katako bannange, tuyimirire wamu nga Bannayuganda. Bana tulekere nga ogamba nti Kyagulanyi yamanyi. Bannange, tulwanirire ensi yaffe. Mwe tomanyi baganda baffe bafa bameka everyday mu biyumba, naye nga tebalina na access ku ssimu. Sister, live nawe, leka ndi live. So baganda baffe banange bafiira mu biyumba, bafiira mu biyumba buli lunaku, naye nga tebalina na mukisa gwenza kukwata simu kutegeeza abantu baabwe. Banange, ensi yaffe engagga mukimanyi, tulina green e Dubai, green kyabulambuzi, fe tumuyina for free. Tulina gold, bamubba ayamba famire emu. Tulina amafuta gafuuka ga famire, tulina buli kimu, tulina oil. Bannange, baganda baffe, ebintu bino tuwere ku TikTok naye bitukwateko. Banaye, ebintu bino mbasaba bibeere nga bitukwatako. Wekikwene ogamba ki? Abudoma tula nkole wako kyali musoga. Kati kansire wano, obadde wano gwetogwa kukutte naye obulumi bwe tukoleramu, nolaba embwa yoona lebonga ekumanya tukimanyi. Okay, bwetyo embeera bweri mu kubanga etambula. Banange, bassebo ne bannyabo, bambi mbasaba ebintu bino bibakwateko. Bambi si mbubi, bambi nsaba ebintu bino bibakwateko, kubanga bitukwatako ffenna, bituvunanyizibwako. Bino ebintu tetubirekera muntu omu. Tunuulira embeera gye tuwangaliramu. Okay, ffe tuli mu mbeera embi, bakadde baffe bagitulekamu, naye naffe gye tugenda okulekera abaana be tugenda okuzaala. Bane mukirowoozeeko. Nze kinnuma nnyo okuba nti mwe abakyala beera enguudo mulina abaana, naye mutuuka okubanja sente zammwe ez'enguudo ne muvaayo lumu ne wabeerawo okwekalakasa kwonna nga tebibakwatako. Kyemugamba mwe mwatondebwa kwera nguudo? Mwe bamama baffe, mwana biruma nnyo. Nze panjagana kaba. Ah. Kama balamusizza, mugamba mutya? Kama mwebale kubeerako. Mwana, nze ebintu byensi yange bino binnuma nnyo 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 nnyo, okuba nga mulago w'e Kawempe asobola okufiirwa abaana 50 mu lunaku lumu, ne batugamba mu amasannyalaze gagenze, bwe yabadde ateekako generator yabadde taliiwo. Really, abaana ne bafiira simanyi mu zi incubator, simanya infections. Ndowooza na luzungu ndalwogera e Kawempe. Mama lamusizzaako nnyo. Nze honorable wamwe Sama Uganda, honorable Kubi Kawempe South. Okay, Kawempe South, honorable Sama Uganda, nze mbabuuzaako. Embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula. So bwekyo bwe kiri. Tulina abamu ku bakulembeze b'ekibiina ekya National Unity Platform betuli nabo obudde buno. Tuva kugula mijoozi ewa Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi gye tuva obudde buno bwennyini. Tuli mu kubanga twolekera ku kitebe, naye enguudo ezisinga zigaddwa. Enguudo ezisinga zigaddwa, that's why tudelayinze. Bana data wange agenze kugwako, nfuddeho. Olaba omutwalo gumpole ngenda gukuwa. Siinaamu muganda wange, siinaamu. Mbadde nako naye guli naye siinaamu. Naye gwe nninamu gwokka. Bale kyokka njagala data, data aweddeko. Oba ngenda kukola ntya? Bane sina campaign zintandise. Don't start compare me to those fake politicians, okay? I'm not starting any campaign here. I'm here to represent and I'm here to serve my country or to my nation, okay? This is not campaign, so don't confuse me. Hey, nane njogera oluzungu mbwa ya sama. All right. Aha, bane Ramadhan yagambye nsindike enamba ngulire data. Bane admin wange taliiko era nonterawo enamba ne bangulira ka data wala yagezeeko gwako. Yenze Sama UG okubanga mbatuusaako ensonga. Abudu wa Bobi Wine. Abudu musa ku bantu. Sama Uganda. Okay. Yenze Sama UG. Ramadhan enamba yange eri 0704 Airtel 0704 9 15 69 0704 9 15 69. MTN eri 0762 95 25 83. Thank you so much. Bana ngenda kuwulira essanyu. Kyokka no nasiibye. Njagala kusiba, waliwo abaana ababeera ku street awo waffe, njagala basibula abantu bakye mbagulire ku muceere naye ssente. Bana kuno tekuli basiraamu. Bana mumpeyo ku busente bwe butyo ngulire ku baana baffe abageto wali omuceere. Bana nyina abaana basiiba. N'abaana nenze okusinga. Yeah. Bakwasa nazo sibulukirako. Saazikuwa. Nakuwa 3000. Saazikuwa. Sabula nkutunuzamu kamera wasiibye. Kama kajipininge wano admin wange alaka yeebase. Alishaweza pini ya kuluma. Namba nziwone zigenda. Wale namba nziwone zigenda. Ah, bana enamba zigenze. Komete zange zidduka nnyo nazo zirimba. Wama tuyingira bwayise bana enamba zigenze. Na asobola zinkomezaawo kyakabi wale enamba zidduse. Okay, yenze Sama UG okuba nga nkutuusaako ensonga nga bwe zitambula. Bassebo ne bannyabo tuli mu kubanga tuva Mengo atwolekera ku kitebe kyaffe ekikulu. Kyokka kino data wange agenda kuggwako. Bane omuntu omu akwateko mu namba zange zikomewo zidduse buddusi. All right, embeera bwetyo bweri mu kubanga etambula. Embeera aha zizo. Wama thank you so much azikonyeemu. Ale kati ze